Deal TV, learn and earn. Mande sawa satu. Mande sawa satu. Mba nyingi deo na maweji Hadija. Mpeoza Deal TV, wana mtusa kuprogrami wa enganzi. Eya, take a cent of all lava. Take a cent of all lava, Deal Jobs. Program bajita Deal Jobs na enganze nga omwele za wayo na jituma take a cent of all lava. Kubanga njagalo kubanga kuyambo kwa locating a cent hizo. Ozi take awa, ozi tademo business. Chi otandi se, chi chechi ganyi. Talk to me, commenting awa wansi. You get until money, business yu na jitandika. Nega titambula. Mwenye mwenye mwende ya kumusamisa afana na wati. Mwenye mwende ya kumusamisa wakolo mwende mwgunen. Mwenyambe mwanzine mkumibuzo vinyena wa manga. Just comment down. Zeke nini nginda kubanga. Kwa wanga mkuplainga, kwa wanga mkudamu, nama watu kubiri ya masema, watu deserve feedback wanange, mkula mwale mungu wa manti, kwa wanga mbasima, simanyi wenyeza kwa wanga mbasima, na yate, mkula mwale mungu wa manti, just keep it locked, Deal TV, tuwenga tu kuatagana, tuwenga tu yambagano, kwa wanga tuweja mwavu, turanise mwavu, tuburo kuatagana mwanji, tukula kula nyensi, turanise mwavu, bana itugubo mwavu, mwansi yafe, nadala abavu kwa nange, rati mkasa fewa vugiraku, avukati wakala kula kwa biuri ba mbiya ba boka ba kunurachi tuenga tuona nyu tujeko elirinya iri obutagala kola tukien oba iri obubi oba iri abichibuli chintu chi negative bachiteka kubavuka nenga tugina kwa tu yarani tatu tia ngatukwatagana mu Deal Jobs oba mu Dirty Hands oba mu Deal Coffee ngokuwe ku mide ko Deal TV tsopro kula mini majinjo lisoko nga tuitandikirawo buli muntu obera ngokola kiba kizibu nyo okuteka kete ndo chile negative because when you make your own money ononya sente zo okola omanji boyiri banozifuna so kiba kizibu okuteka kete ndo chile negative kiba na kizibu kuwayiriza nti oba wabye because bakira banti okola so already to take to lesson mone muchi already mbali today omulimo gwa straight hawking omulimo gwono ogutambula gutya kwe kutambuza oba kwe kutunga ebintu ebiri seasonal oba nti seasonal goods for example season ogira ya umbrella oteka wa umbrella ekintu kino kyakulira ddala nnyo nnyo mu bantu mu lockdown ino nti oli bwe yali atunda ennyaanya yali atunda oba yali atunda emiyembe kukuu yali atunda obugatto yali atunda ebikopo kukubu yali atunda obuntu ntu obwo bwebutyo bwebutyo nti siizo lino bwetuka eya lockdown oba nti utwala mbi wakyadde kine kya coronavirus yakyusa nadivertinga ekyo kye bayita okumanya business nadivertinga ate nadda mu kutunda mask nadda mu kutunda sanitizer kubanga yamanya nti kati kyekikola kyekitambula buli kirungi kibeeramu ekibi naye ate lockdown eno yali eprovinga nti olina okubanga omanyi business olina okubanga omanyi okubala tewesiba mwecho kati nabo bandivudde ni bagamba nange fatunda umbrella tetuchakola nikubate chatunya atunda umbrella matu sibate tuchakola abatuni bikopo kuwa batunda obugato banaye mtu yambe just divert tu santi kale embera we nebe tedde nitunda mukola na bonja mbozao ne kati kanso kenzile mu kutunda mask ne sanitizer because che chiriwo che chitambula che chikola totele kaute sente zo zibira ungaze ba senati ngwe chito chacho sokula echa magezi so omulimu gwe neno ddala gina government basically ogokutunda mask ne sanitizer wataka capital mtono nyo tugamenti roughly emitwalo etaano emitwalo etaano ate nga tugenda kugenda nti ono kifo gina kuteeka osasula rent just tambo za mask hizo street ku highway streets wiraka abantu oli nabeera nga talina mask nakalaba nagamba by the way nadda okuleeta mask bampeeyo mask nokola nosobola okuteeka mu paaka z'amataxi ezo kitegeera engeri gavumenti gyateekawo etteeka teteri muntu alinnya nga talina mask oba nti abantu balina okunaana ne sanitizer beeramu mu paaka oli wajja nga talina mask ona talina mugamba funa mask kitegeeza agenda kukugulako mask asobole okulinnya taxi asobole okutambula kitegeera okutoteeka ku masinzizo ag'enjawulo mizikiti ku chache kubanga era nabo babateekerawo amateeka nti atalina mask takola ki talina waayita so tulina okubanga tubala okubanga tuyimirizawo bizinensi zaffe tewasiba ku kintu kimu kitatambula tobeerawo ng'oli mbugato tobeerawo ng'oli mutunda bikopo masowani masaawa tebitambula nate wone kino kisobola okubanga kijja sente zo faster yingira business totya kutandika because omuntu yenna anaafuna alina okubeera nga risk taker totya kutandika bwebanga kati kiriwo kya mask tunda yingira mask zisobole beera ku mageti g'amasomero abaana bayingira talina mask tayingirira watu nga bamugamba put on your mask talina mask agenda kudawawirwa gavumenti akugulika gavumenti akafuna wano mask asobola okukola ki nsobola okuyingira nsobe so tuyina
okubanga tuwaza okubanga tufuna ekirungi ekisinga mu ssente zaffe we tubeera tuzisize so si kumala gateeka buliwa mu ssente teeka ssente wolaba deal jobs ebira okunaku remanda sawa kasozi kona ssatu ngaomanya muzukulu wa Kayira atuuse ku DTV nobeera ng'oteeka kona so okubanga ofuna okulambikibwa oba okumanyisibwa ku bizinesi ezenjawulo zitambula zitya bizibu ki ebizirimu ntandika ntya era nkugambe nti agala details ennyingi kuba nti program enebeera yaddakikantunotuno be nti akumakya bamwina okugenda okukola ate nga tuba tulina programs endala zitwagala okuba nga tubateerawo teeka ku kasitoma n'okulaba bwoti ng'olina kyobuuza commentinga wansi oba yagala into details commentinga nsobole okuba nga nkufunira omuntu akuloga omulimu guli particular gobeera oyagadde nsobole okubate nga mukuleetera mu that hands ku at least yo tulinamu ku budde obutambuzaako wetusobola okuba nga tumanya details yatandika atya buli kimu kikwatagana ku mulimu ogwo gobeera osabye omuntu yo ne tumweta mu that hands nabeera ng'atongera details ku mulimu ogwo gwona gobeera oyagadde ze namaweje Hadija bannange njagala okwebaza mwena abasubscribinga abafollowinga abalikin abakommentinga abantu abatuweereza feedback bannange people taking that time they even call ne bakuba ne bagamba nti njagala okwogera ku kino bannange simanyi bwe nyinza kubeebaza ne mukola mulimu gw'amaanyi nnyo era mmwe mutinza okutuyimirizaawo oba okutubeezaawo ne mwe abasubscribinga bayitawo ne bannammwe ne basubscribing bannange so kubanga simanyi bwe nyinza kubanga mbeebaza naye tusimba bannaffe abatulabira ddala ntume Yasin banneka mmenye kumanya ntume Yasin Mildred Asimwe Aisha Aisha Nakimuli bannange mukula ky'amaanyi nnyo bannaffe Mami Heart n'abalaba programs ez'enjawulo abalaba Dirty Hands abalaba Deal Jobs abalaba Out and About abalaba Deal Coffee abalaba Gospel Sunday bannange abantu abalaba Lovers Court bannange mukola ky'amaanyi nnyo abeekuumira ku Deal TV mwana sibala kubanga sikala naku olwaleero kambaleke mugende mukole mwekwate Mukama Katonda buli kimu kijja kutambulira ddala bulungi nsigale nze namawaji Hadija ate tusisinkane Mande eddako ndaba omulimu omulala gwe nnaba mbaleetedde Deal TV Learn and Earn.